Nsooka okukwebaza emirimu gy'okoze ng'omusaseredooti, ng'omutendesi w'abasaseredooti, nga omusigire w'omusumba okuva 2005. Ebbanga eryo libadde ggwanvu. Emirimu omukulu ono gy'akoze gibadde mingi, n'abayise mu mikono gye babadde bangi. Awo nno ssebo, ku lwa bannange bano bonna n'Obwakabaka, nkukulisa olw'okuba nti Katonda yasazeewo okukukozesa mu mbeera eno. Awo we nsabira ng'otandise obuweereza bwo, tukwatagane ku nsonga naddala ez'enkulaakulana y'abantu mu Bulemeezi, ndowooza ne Buluuli. Tetusobola kuzza Buganda ku ntikko nga tetulaze bantu kkubo lya kubayamba kweyimirizaawo. Tetusobola kufuna ssente ze tugenda kugabira bantu balyoke bave mu bwavu, tugende mu buli maka nga tuwaayo akabaasa abantu bawone obwavu. Tekisoboka. Abantu be balina okwerwanako mu ngeri eri eya lubaale embeera. Omukristu bw'aba ayagala okusaba okuwona obwavu, alina okukola. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.